ensonga ya budget ministry ya finance yatuandikide ngetulaga nti tutandike kola budget empya ya mwaka 2022 mugumu 2022 era ngabo mukimanye nti muteke pia obuyinza obwokola budget bwadda mu central executive committee era central executive committee eno yegenda presenting a budget yeno mu council era twatudde ne tutandika processes ne tukola program yafu ya budget yeno egenda kutambula etya okutandika ne budget ezamagombolola ne tubwa timeline zizabwe okutandika okola ku stakeholder meetings consultations then tumalirize tujiise mu central executive committee jengendo kubiriza oluvanyuma tujitwale mu council era twayisiza nti council egenda kutulange nakuzo omwezi 10 omwezi guno ogujja bwene tula tu presenting eyo budget na ye budget jetu presenting feno tumala jisanga bwikuli ku national level mu cabinet so meeting zetu asoso kutulamu nga twakizudde nti embeera gye batutaddemu nzibu nnyo era bwe mutulaba wano gaatwesibye mu ngeri gye tugenda okukwatamu budget empya eya 2022 n'ebizibu bye twolekedde mu kuteeka mu nkola pulaani zaffe ng'abakulembeze nga ku mulundi guno twabadde tuteeseteese projection zaffe oba enteekateeka yaffe ennungi gye twakkaanyaako gye nviiri ku mutwe gwe mwaka ogusooka ogw'okuteeka mu nkola strategic plan yaffe ennungi ate bannaffe ne bava ku ndagaano gye twatuukako ne bava ku kye tweyama